Nga webyali eddako era omukulu amanyiddwa nga kujja omugezi kyaddaaki avuddeyo ne reports eziraga nti jeno Museveni embeera gyalimu sinnungi. Ate mawulire gaffe amalala abakulu ab'enjawulo bavuddeyo ne bateekawo embeera y'okwekalakaasa wali e Busega oluvannyuma lw'okuba nti obutale bonna bwamenyeddwawo. Ate era n'omukulu eya release nze oba eyatadde akatambi kanabanja ngayogera ebitakwatagana ku nsonga ya mafuta agobeddwa wali ku UBC television. Tukwaniriza ku PROJOURN media mawulire essaawa zino oba ogafuna bulungi nnyo buli kigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Yes, omukulu jeno Museveni okusinziira ku kojja omugezi yavuddeyo nagamba nti aina unconfirmed reports eziraga nti omukulu ono ali mu mbeera etali nnungi olw'ensonga nti mulwadde muyii. Era navaayo nagamba nti kyandibanga bamututte mu kifo kye bagaanye oku disclosinga eri public okusobola okubanga afuna obujjanjabi. Embeera gyalimu si nnungi, gwamwagaliza gezaako okubanga omusabira, then gwatamwagaliza baako naawe engeri gy'omusabiramu. Bwe bityo bwe bikyali. Ate mu mawulire gaffe amalala ffenna tumanyi nti emabegakaawo KCCA yatandise ekikwekweto eky'okumenya ebizimbe eby'enjawulo mu kibuga Kampala, naddala ebizimbe ebyabamufuna mpola. Era mu mbeera eyo batuuseeko ne saidi za wali e Busega. Era mu mbeera eyo bamenye ebizimbe bingi nnyonyo ekyawaliriza abantu okuvaayo ne batandika okwekalakaasa. Era mu mbeera y'okwekalakaasa batandise okuziba amakubo. Era nga essaawa zino kye kikyagenda mu maaso. Era nga ffe tulinze ekinaaba kivuddeyo. Naye nga kye tumanyi essaawa yonna bagenda kuba bayiwawo amagye gasobole kubanga gakonteininga embeera egenda maaso saidi zaawo e Busega. Naye nga bino byonna abantu balaga obutali bumativu bwabwe ku ebyo ebigenda maaso mu ggwanga erya Uganda, ate nga byonna biggukira mu kunyigiriza bannayuganda. So abantu si basanyufu kyovola abantu okwekalakaasanga kuno oboyina okusuubira. So waliwo ne statement mu mawulire amalala eyafulumye ng'eraga omu ku bannamawulire eya release nze akatambi k'omukyala Nabbanja ng'ayogera ebigambo ebitakwatagana. Akatambi kano mwenna mwakalabye era nga omukyala ono yabadde ayina report emu gy'awa naye nga alaga tali serious yadde oba nga ate alaga nti ayina script oba ayina ebigambo bye bamugambye okwogera ate ye ne bimulakira ne bimulema okubanga ayogera. So ku PROJOURN media ffe tuba tukuwa updates eziba zigenda maaso mu ggwanga era nga tugamba gwe omupya subscribinga onyige n'akadde osobole okubanga buli gulire olifuna bulungi nnyo.